Enkya ya leero poliisi erabiddwa ng'etadde emisanvu n'okuggumiza ebyokwerinda ku kkooti ento e Jinja ng'erindirira eyaliko omukulembeze w'abayeekera ba ADF Jamiru Mukulu abadde alina okulabikako mu maaso g'omulamuzi John Francis Kaggwa olunaku lwa leero. Ab'enganda n'emikwano gya Mukulu balabiddwa nga bakonkomalidde ku kkooti oluvannyuma lwa gavumenti okulemwa okuleeta Mukulu mu kkooti, wabula kino tekirobedde kkooti kuwulira musango oguvunaanibwa Mukulu mu butabaawo bwe. Bapuliida ba Mukulu nga bakulembeddwa Caleb Alaka balabiseeko mu kkooti wamu n'omuwaabi wa gavumenti omu. Kkooti webadde egenda maaso, puliida wa Mukulu Caleb Alaka alaze obwennyamivu olwa gavumenti okulemwa okuleeta Jamiru Mukulu mu kkooti nga kati mulundi gwakubiri, kyokka nga baweereza dda poliisi y'amakomera ekibaluwa kibakuntumye okuleeta Mukulu mu kkooti. This is going to be the second time that a warrant, a production warrant, has been served on the prison's authorities. The applicant has not been produced before this honorable court. Omu ku bapuliida ba Jamiru Mukulu Samuel Muyizi agamba nti kkooti okuvunaana omuwawaabirwa nga taleeteddwa mu kkooti kimenya mateeka ng'era ddembe lye nga munnayuganda okuvunaanibwa nga waali. Tukirabangako mu mateeka gaffe mu nkola yaffe ya kkooti okulaba nga omuntu yenna omusibe aba committed to the high court nga tali present era nga mulabye olwaleero. Neero production warrant ye yasavingibwa bulungi nnyo, state ne adjoining amateeka okujja mu kkooti olwaleero era tebamuleese. Kati yagamba ngaffe ba lawyers ntumwa amagezi ti processes nyingi ezigenda maaso during committal era rights ze zijja kuba infringed betugenda obugenzi neki ne wave oba roller coaster gye bagezaako tutwaliramu. Tulina okutuukiriza process eno, it's not a mere form. Kinajjukirwa nti eyaliko omukulembeze w'abayeekera ba ADF Jamir aliraba Kimukulu yasemba okulabikako mu kkooti ento e Jinja nga 6 Ssebutembo omwaka guno era nga leero mulundi gwakubiri nga gavumenti eremwa okuleeta Mukulu mu kkooti nga yeekwasa ebyokwerinda, wadde nga olwaleero tewali nsonga eweereddwa lwaki Mukulu taleeteddwa mu kkooti ekireese ab'enganda ze n'emikwano nga basobeddwa era nga beeraliikirivu. Omusango gwongezeddwayo okutuusa nga 3 January omwaka ogujja era kkooti neragira gavumenti okuleeta Jamiru Mukulu mu mbuga z'amateeka. Grace Nantale Kakoza, KTV Amalindirire.